temuina kuwera na chamwe bamwa de chikado chincho bamwa de chikado chebayina chabasobola muwa tuina abana abali mu deportation simanya abali mu deportation simanya bachenze bekwasa no busungu abo baganda bafe abantu bafire mulako bulinaku nze naliko ne dani magic ne tulaba abasajja aba police ngabaleta abantu ombagude kwa accident ne bamukanyuka nako mu saigoli ongambo tento muntu oyo tagana rola sirimu nene gwanga terirumirirwa muntu wa bulijjo dino egwanga lyako wa bana abantu bakou emomosha official church liwo ogambo taka walata sajja singa kawalata ku internet ko bana bana amanyo inevire bamuta emomosha official aina kawalata bayimira musana kaka bweka tikabanga kawanga munyenye benga mbagala nyo yenze sama Uganda atata chisolo top 10 bwentyo embera bwengezako okibalaga tuli mu nfufu era si kyategeerekeka naye nga nyina okubaweereza ensonga nga bwesambula batuyisiza mukyalo ndoza wate tugenda kubeera yadde omuntu yenna laba eddwaliro eyo RFS center 4 jenga bwefaanana bagiyita bodondo RFS center IV obe babo omusajja taleka president banange ntambulira ku president an official ye banange enosama ino kubera ku president maso okimunyeza why boterevu oli ku sama Uganda oba mama badiri obusega kwali na ne nyina abantu bange kuno abongamba manyi ne waba tebaliko nga manya nti kwebali oli ku sama Uganda abagamba nti sama sirika sama tukoganira this is my page and the president official page ayagala nsirike tugenda bakola page ya kasiru nga mubeera kuli ne tubagamba nabo bantu tubaganyo by the way naye angezako okubagamba nti page eno siya bakasiru bwagamba nsirike tugenda bakolayo page yokusirika so oli ku sama Uganda oli ku sama Uganda top 10 atata kisolo nanyini ka battery bwe ntandika mba nsomoludde abagamba nti sama wafu obayogera obasirika yokyo benjagala top 10 afeeko bagambye afeeko nyina kuno amagye yogera yekibakwabye yenze sama Uganda kikado kyo kyakisembye satambudde nseka natambudde ne mukodomi wange Faruk Media ku TikTok naye wali efuddeko bwatyo embeera bwere laba essanyu lya mamanaka mulabe lamamanaka wafumita omulabe eryo ssanyu ly'abantu bwe kityo bwe kiri banne ne bavaawa mubavaawa bavaawa obalaba obalaba ono gwomesaji tadde waggulu obalaba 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 nyabo nyabo laba futu soja laba futu soja obalonda twarumbuye kweruli oli ku top 10 sama Uganda aba security akalulu akacha gwe mukisa gwe muyina either okutula gawo tuyita oba okwesigaliza mu mbeera kye mulimu mulya bubi musula mubi era temulina kyakola tukimanyi temulina kyakola naye ate temuli nti mwasomako temuli nti tebalina bagamba kyakola mwasomako kamera temuŋŋamba nti kamera egenzeeko enfufu bannaaye okay oli ku sama Uganda atata kisolo nasaseewo okubanga ate omwaka ogujja tegundeka kyekimu amugamba mutya bakyali bange osinzidde ludda wa okubanga oli ku sama makakasha olumbuye kwali nyina abantu nga manye bo babeera ku sama abantu gye bali banaye baganda bange batulisiza mukyalo n'abantu gye bali abantu gye bali
abantu chebali abantu bawaga abantu chebali oli kusama Uganda obalabye omulayi mama naka omulabye funda basanyu kukola ku president wa gwanga aba police muli achimu muli abijanjalo na kaunga yembe ate mwagala akaluka akajja akalu akajja aba police ba Uganda nabama mbade manyema mama bade shatai aya mbade manyema kaso mulaba ne president aso somulaba mbade manyema kaso mulabye ayamba de chitete achiwanise achiwanise basaseka kubo ekuwa balisaseko tuli mucharo kamulia na budondo ekuwa balisaseko oli kusama Uganda Facebook page kuka kwembera oli kusama Uganda media Laba mkodomi wafe. Sobo la mlewe kesa nyune lichira wo. Oyo mkodomi wafe. Oli kusama Uganda. Baganda bafe abasirikali. Baganda bafe ba police. Akaruru akajia. Gwe mkisa goka gwe mwina either okutule katugende. Okutuvira mukuba oba okufana mmwe tulwanirira mmwe tetubalina ako buzibu embeera nammwe banyigiriza nammwe fula basinga okubeera n'obusungu mu bakyali mmwe mubadde kistoleki mubadde kimmwe bana basajja balina ssente mmwe tebaagala kumanya byebaluma tebaagala kumanya baganda wange ba polisi mwebereremu abavubuka mwebereremu bwetyo embeera bweri oli kusama Uganda tata chisolo bamulize da tuli kamuli bamulize da tetunatuka kamuli china kena kenyo abana ba chumu mugamba mutya abana ba sudani mugamba mutya abana ba gulu achema pe Atima ngo, achinoko no mangina ngo, kwa chana, bwetu embeda bweli, oli kusama Uganda, top 10, yenze sama Uganda, muna madala okuwanga mbalaga embeda nga bwetambula, bagana banga embeda bwetu bweli, oli ku top 10 sama Uganda, tata chisolo, yenze ngezako okuwanga embeda atenga bwetambula, abantu baweddeyo nkugambye batuyisiza mu kyalo kino kyolaba kyalo banange mu nsonyi buli lulimi ndwogera abaana b'ekisolo mulahoneza abaana b'embararamasiba muta muliire muta abaana b'ebusoga mbalamwisa ku baba abaana b'ebuganda tusanyisa okubalaba bataata abaana b'omwaluwa akimwona ke tanamene nakyo abaana b'eggulu atyemape oli kusama Uganda top 10 bwetyo embeera bweri bagamba ekintu kimu Bobi Bobi batuyisiza mu kyalo Katonda wange olunubi munsonyi wosiru omanyi agamba cha Patrick Nsanja muganda wange nkwagala nnyo agamba cha omuchala fosu nilitano ogamba otya achari bange mwena mbagala nnyo era mbatumira ko magezi ayenze sama Uganda top 10 za soko bane badirira kibuze ko bajita sama Uganda media Abana beka muri bogedde
Yes, that top 10 tata chisolo. Kwanche. Nyama! Awa power! Ababu ngeza leo tebariko. Ababu mwamelika mkulika akarubana. Ye. Zamelika hitamu kwempagira. Kwansi ya demokurasi. Ah. Musharinga video mutambu za message. Mugamba muti ya wachariba ngemu na. Agamba cha nyoko deriku. Agamba cha musiri David. Bache mirabori. Yenze sama Uganda. Yenze. Abacha nchagara wakufa yenze. Ah, yenze. Afimbye. Afimbye. Omulabye. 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 Okay. Yenze sama. Musiri zenderu dewa. Run!